kala nyo atenge era ntumirako edi chicken omusajja singe koke woma ekamocha if you try that chicken bebe acheche mwangala ko atumbula nzeke yakola ka statement mama nko kuyungi uma nyo nange sibimanyo ba bbs eno you know there is somewhere you sit and the place is noisy waliwe biunya wali kama noli echinto echoma nota chiwomera nebo tule watu nga there is comfort ata abantu abali enkoko yero bo balaba nga watu de wa walola balaba bbs round about atando kusonga zezimu go tv yateka mu kusimbi beba tufude chetuli omwaka guno bana abantu batubelede wonyo nenga tatu kujukiza nawo kubanga atola aba go tv max dalango jisasude nofuna chazo nozezuwe nkaga mwetano mpira nogulabire wakadadi wabafu namugamba nedda tali chikutwala bweru nga go tv twajisasula choli nokolera dala mukwano gwanga kale there you go thank you tutweyongere tubale tubalaga embozi yabana abatobenke dosanga wa baget the quick kalakasa wano bagami kisoka abakadde babalemeddeko bambale mutulemeddeko babesibyeko mulonde mukirize balonde there is a report nenga lwachi tebakiriza kulonda if you guys want to mujabajja kumugati linda ko bano bebayimbi bebamwa batugama anti babatu we need change change tunajidabira kubani if not exactly so their tenure was done yes na ye bagezeza ko balonde balonde saba ne baganye bagezeza ko babagambe mbwa mdali place ante okay kati next singa kuluma bana abana waliwo sente zino zebate ka musako yabwe sente zino zina kuyibera bazita bacha revolving tash ni wemba ntandi so okusonda ne okutereka sente ne uma sobolo okwewola sente mu uma bwemba okitegera sente nenzi za magoba na yenti bano chebali okudira befudde abali okutalage gwanga anti bali gestaling abayindi so zino sente zino boba banonya accountability bwe bazilia bwe befula anti kati baje babagambe za mafuta zali wotinyo so twakola mafuta ne tugula kadi kumbe boba zilide so bye kale yemboze iyo katwa abana bano then true yongiriyo manya ze Kim Kayson ngandi wanone bayimbi bananga abato upcoming nga ensonga sinzo tuleta wano ya nsonga ebintu ebigenda maso mu huma ekibiina kya bayimbi kyenzo okwogerako wanone banange bano kuba bitususeko feche tusinga okwagala batukirize tulonda abantu baffe betwagala okututwala mu maso ochegera tu abantu nga balambulu kufu si muntu jasi kulemerako ngate ne kisanja chawe chagwa koda ekisanja chawe chagwa koda ochegera nga nya tetwetaga kulinda eno epo ochegera katetwetaga kulinda bo kibasalawo chandi bade chijanti ekisanja chawe chiweddeko nga tulonda kati sawe eno period eno egenda maso je bagamba up to ogwokutaano ani alitukulembera bagala kumala kulya sente deni baduke ukitegeera n'abayimbi abamu kwabo kati bigayi na luyimba kisaawe n'olwogamba myaka emeka gy'amaze nga tayimba kintu kiri awo kinene ne bw'obeera gwe tosobola kukkiriza ate bigayi abeere treasure awo ng'olina ky'oliko nga olina ky'obala omusajja basajja babala sente owali sente we bagenda King Meiko Big Eye osegera babala sente buli we bagenda abasajja betaagana okusiba busibi Brian White bamulyako ne bamulekaawo osegera ne sawe eno babadde bafuna sente mu campaign babadde bafuna sente naye era tebaswala ne buno obutono era nabo baagala babulye osegera kati mwe kiki mwagale sawe eno babakolere Fije twagala kulonda ate twagala buli kimu kibe kirambulu kufumu uma tuberenga naffe ba members osegera tumanya meeting ziberayo notamanya osegera no wira nti balina ba wa descent are entire member nange nino okumanya okuyingira mu uma ngaye bagamba nti kibina kya bayimbi ngatomanya oli muyimbi twesi tulabuli omu yesu tulanga yeka na joininga ngatumanyi waliwe kigendererwa okitegeera n'ekyo kigendererwa tekikyaliwo banobo baagala byabwe bali mu byabwe okitegeera bali mu byabwe bali mu ebintu bye bali okola balinga abatuze mabega ffe tuli ba upcoming ne bwe babanga bobe abanene kati saawe eno ffe kikye batulaga oba n'abaana baffe abaliddako
industry nabe yono nisesaa weno bagenda kola chi isegera wabula chetu singo kwetaga kulonda atenga tulondera ku kadi za fenkade so sibana basubuzi bebyenyanje bebayise ku sharing ne bawandika twagala kadi za fenkade kutwagala okulondera abantu banji baze basulawo bukulembeze ngira obadde owulira okuvyada abana bagala kala abukwe murugunya but I think nganze Nandi yogede, nandi yagade, I would say, let them sit, but uza abana bano. Balonde baba agala kulonda. Chemanyi fino, jakuma o, bobo koze bulungi, they will give you. Watuwa tusimabi yako ze faba imbi. Bangambye, gundi, big eye. Big eye mubuangawo. Wacha mantubesi bie nyo kuchokubanti.